Mbanza nnyo neyanzeege mikwano gyange muli muti eyo mugyebale ennaku zino ndowooza mbadde okubaako kembaweereza okwogerako mu ngeri y'ebintu ebigenda mu maaso ne bwempa endowooza yange. Olwaleero natenze okusooka kanamusemu bannaffe bwe tuli mu buwambe obwa Uganda ya Mwami Museveni tulabe ebintu ebitambula naye ng'ebintu si byangu, ebintu bizibu nnyo yonna gye tuli. Njagala era okubebaza okuba nti mutambuza omwaka ne mukutuusa olwo gubadde gwa lutalo nnyo naddala ffe abali mu kunyigirizibwa. Mabegako awo nayitako e Busoga ne mpuliriza, nali ntambula nga mpuliriza rediyo okuli mwannyinaffe Nakapakyu, omu ku boogezi ba wingi ey'abakyala akola ku rediyo NBS e Busoga. Mukyala Nakapakyu yali akyaziza abagenyi abo nga boogera ku nsonga y'ebikajjo. Ensonga y'ebikajjo efuuse nnamulanda ng'amabeere g'embwa. Ensonga y'ebikajjo eno bwe batekwatiddwa bulungi, ensonga y'ebikajjo egenda kuleeta obuzibu obw'amaanyi. Bagenda mumanyi nti kampuni z'ebikajjo ezisinga obunene mu Uganda zibadde Busoga eyo, kampuni ng'eya Madivan nene nnyo nnyo nnyo, era ne basikiriza abantu bangi okutandika okulima ebikajjo mu Busoga, era abantu ne babifunamu esente nga bagula nga buli omu yogera buli gwolaba alina esente na Busoga. Abantu bayitirivu, waliwo ne bannaffe muno Honorable Salah Musumba ngamba alina yiika 5, waliwo munnaffe Mwami Paul Kawanguzi nga naye alina yiika mpitivu, n'abalala bonna ne bagenda mu bikajjo. Ebikajjo ebiseera ebyo ng'ebikajjo nga bifuna kiralo, era bantegeezezza mbu yiika y'ebikajjo wagifunangamu obukadde 4. Ebikajjo ebyo bantegeezezza nti bikulira ku bbanga lya myezi 18. Katonda n'atema ebikajjo n'afunamu yiikaazi, n'afunamu obukadde bwe 4. Kakati olwaleero bwe bagamba nti atandike bayita regulation, okulagirira buki abantu abali mu bikajjo bwe banaakola omulimu gw'ebikajjo. Mukwano gwange andaba era mpuliriza, regulation eno ne baleeta ekintu kye baatuma permit, lwe lukusa, nti kati buli anaalimanga ebikajjo yeetaaga okufuna olukusa okubitunda. Nejjukira nti tuli mu Uganda ey'ebyenfuna bye bayita free market economy, nti buli omu jakkirizibwa okutunda kyayagala oba okukigula. Naye mu Uganda muzzeemu ze bayita zikateero, abantu abeekobaanye okulaba nti abantu abalala bonna bafuuka bapakasi baabwe, abantu abalala bonna nga bakolera bo. Kale basawo pamiti ati bakusikiriza mbu kintu kirungi kigenda kubayamba okumanya baani abali mu mulimu, okwewandiisa. Era abalimi b'ebikajjo ne bagamba nti kale tujja kukima pamiti zaffe tusobole okusubula ebikajjo. Lulinga kati kye baakola ne bagamba nti omulimisa ajja kujjanga alabe ebikajjo by'omuntu bikuze okutuuka we bitundibwa, olwo nno bakuwa olukusa ogende otunde ebikajjo byo eri eri kampuni ezigula ebikajjo. Kati ekizibu ekyajjawo nti bwe bateekawo okufuna olukusa, baddiira, babulooka oba abantu abanene, olwaleero buli munene mu gavumenti ng'ava Busoga, ba RDC, ba DPC, ba MP, ba district chairman, bonna menyeerindeke ki, ne bakwata ne bafuna pamiti ezo okoloyiza okuba olukusa olutunda ebikajjo. Naye ng'abasinga baafuna olukusa nga tebalina wadde ekikajjo ekimu mu ttaka lyabwe. Kakati be balina olukusa, kitegeeza be balina okutunda.
kakati mbu oli omulimisa gwe nagambye yalinga owetaaga okumuwa akasente okugigula kakati bali be bakalina olwo abalimi bennyini boola bali bekugambye bamusamba nnanda ne babanga tebalina lukusa lutunda bikajjo wadde nga balina ebikajjo kati kye kiri olwogenda gundi ku factory nga wakubuuza olina pamiti kakati ng'ogenda pamiti gyeva nga bagamba ziweddewo kakati mwolina okunoonya alina pamiti akati gwoba otundiramu akolukusa okutunda era bwekuba kusasula alina pamiti kubasasula yabananyini bikajjo kakati obufeero obwajjaawo nti kati bano be basalawo ebbeeyi gye batunda era bw'ogaana tolina gy'ogenda bitunda kakati basalawo ebbeeyi gye batunda era gwe basasula abantu bayitirivu bakwasiza abantu abo abalina pamiti ebikajjo byabwe ne bamala ebbanga nga tebasasulwa n'abalala ne bafiirirwa tolina gy'omuloopa kubanga ye yalina olukusa olutunda ebikajjo olwaleero abantu abali mu bikajjo baagaanibwa okutunda ebikajjo okufuluma wabweru wa Busoga abalimi abasoga baali bafunye akatale e Kenya mwana wattu abantu bano baagaanibwa okutunda e Kenya ne bw'aba akafunye Kampala takkirizibwa katunda kakati olwo nekiratula nti abantu kati abali mu sukaali bo ne baba olwaleero ebbeeyi ya sukaali tekanga ne ebbeeyi y'ebikajjo esse okutuusa kyentegeezezza nti omuntu bw'akuwa muyiika emitwalo 15 aba akuyamba n'emitwalo 10 bagigaba kwegamba muyiika emu gye wafunangamu $3,000,000 kati kikwetaagisa yiika 3 osobola okulima okufuna ebikajjo ebya yiika emu kati abantu abeetabiddwa n'agamba kanninde osanga ebbeeyi n'alinnya ebikajjo bibako obudde bwe butuuka ne biba nga bikuze nnyo nga tebikyasobola kuvaamu sukaali kati yembeera bannaffe bemulaba gye balimu bannaffe era gye mulaba nti kati omuntu abantu abasinga abantegeeza nti baali beewoza ettaka kati ng'oli akima nti buli sizoni bwenaatuuka nga nange nga ntunda obukadde bwange 3 nga nkwatako $1,800,000 nga njiwa nannyini ttaka nga nange nsigazaawo $2,000,000 nga nange mbaawo bwe ziba zaali yiika 10 n'okwata oli miliyoni ze oba 10 nga zize ettaka naawe n'okwata 2 naawe n'okubako enfuufu ng'enjogera y'olwaleero bw'enaabeera kati eyo embeera tekyasobola kubaawo olwaleero omusoga yeekana kyensonga lwaki wabalaba ne mukalulu akawedde mwami Museveni baamuma akalulu aye ne basubira ali ne bakwata ababaka be ne babawa akalulu kati abasoga bali ebakaaba buli gwokonako atya okuboogerera osingana omukulembeze ali ebusoga n'omugamba lwaki ensonga entojoogerako bwe ensonga nnene eyo ensonga ejja kukussa era osanga yo ensonga kyewalaba nti Kasoli Kasabana kumugana egundi e Kenya wawulira nga bannaffe batugamba mb'osanga kati yeetaaga okutereezaamu bafune pamiti era nga pamiti ezo okufuna kitegeeza mune bizinensi ya kasooli bagiggyemu abantu abangi bagirese mu bantu abatono yembeera y'emu gy'owulira nga bagenda mu mwanya ndi kati abantu abasinga mufuuke abaddu naye ng'obuddu kati mubukolera ku ttaka ly'abakama bammwe oba batwalanga abaddu ng'obuddu mubukolera ku ttaka lyammwe kati nga kuokolera obuddu n'olima by'olima ng'oli yasalawo dirwa bikima yasalawo omuwendo ki gwakuwa so n'olwekyo nti embeera efaanana bw'etyo etandise okugenda ng'egenda mu by'obulimi mu birime ebirala egenda kuleeta obuzibu mu ggwanga muno ereese obwavu mu ggwanga muno abantu bagenda okufuuka emmomboze mu ggwanga lyaffe kitwalibadde tulwana okulaba ng'ekyo tekibaawo abantu mwenna abali gye muli mwetaaga musitukiremu olwaleero kiri kuba bikajjo kijja kutuuka ku lumonde nawulya mune karoti bwoba tolina ojjukira bwatugamba mune enjaga bwe yajja enjaga kati tumayakkiriza okugirima
era lero bagisaako pamit eyo bagingamba ya sente empitirivu. Kakati abalima enjaga balina kubanga balina pamit byabatunda. Mujjukira bakyasooka ne kigwa ku bavanira ne tulowooza mbwabi ensonga za vanira ensonga beeyo abavanira bekikwatako fe abantu ekitukwatako kakiri ku bikaado ey'emmwanyi wagiwulira ng'ejja ojja kugiwulira ku pamba ojja kugiwulira ku mwogo ojja kuwulira ku kimu nti nga buli kimu okubaako kyokola weetaaga olukusa okubaako kyotunda weetaaga olukusa naye ng'olukusa waliwo oyo gw'olusaba ate ng'olukusa ate olutunda luweebwa abo abatalina kye bakola. Gavumenti ya Mwai Museveni ejjeewo omukisa ogw'omu abantu abalina ebirooto byabwe abantu abakola ennyo okubaako kye bafuna kubanga abantu bangi badde bavudde mu zi bizinesi nga bazzeeyo mu kulima nga balowooza okulima okwo okusaako kunaabajjuna bo n'abaana baabwe basobole okulaba nga bafuna mu ebyo bye beetaaga. Kati olwaleero nti abantu kyebadde basobola abantu bakibajjeeko ekyokulima ndi kati okulima bakutadde nga bo tebakyasobola kufunamu ng'abagagga basobola okufunamu ng'abalina kyobafuna okufunamu. Kati gwe mulembe gwe nabagamba edda nti omulembe gwa Mwai Museveni mulembe gwa ddiiru ti omuntu gwe wasanze ejjo nga talina kye yakoze olwaleero yalina emmotoka ennene yalina ennyumba ennungi yalina omukazi omulungi yalina buli kimu ekirungi kyonna kyetaaga. Njagala okukunga abasoga musukire wamu musukiremu mugaane buno obufere buno obubbi buno obunyuunyuusi obuzze wamu. Njagala okukunga abantu abalima emmere endala abalima ebirime ebirala musukiremu mwegatte ku basoga tugaane zino pamiti lwe tujja okusigala mu bulimi bwaffe olwo nno tulyoke tugambe bw'enkumbi terimba naye nga bannaffe enkumbi bagitunyiiza neeyanziza nnyo neeyanzeeka.